Oli live ku Shalom Television Uganda. Sewa nyabo ampuliza kumukutu guno. Kula msizako. Yonajo sisi dokuwe langa utukubede da. Ilinya nendobosi sienze Dr. Enzyme Ngabuli Joe. Jaga yukute geweza kusaya nyabo ampuliza kumukutu guno. Wafutu soja nzinga wakule medua mu. Msajyo maniki duanga yekulia Itungwa. Jukilo narimu wanga use. Ngeda wangali ya wali mwitundu ya Kenya. Wamu wanga ya Kenya. Yatenga nanda kenda ku Kenya wala embera sinungi nakamuna kenda gala rwetu ngati bali mukwe kalakasa ole misolo Ruto omukulembeze gwangire jayi kusodo kwedanga ayongeza abanansi pe gwange elyo ibadde bigende masem ibadde bigena maso e Masaka mu bigwede bulungi okusinza ku mitimbagano ejenja olo ne ku TV ezenja olo naye nga kyanzo kwedanga kutegeeza nti bafoot soldiers abamu bali mukujaganya bali mu bikujju kubagamba nti tumaze okubeera nga tumugyako engalo. Tumaze okubeera nga tumugyako engalo. So, nkwaleetedde ekola Itungwa aliko byakugamba nange kiti bagenda okikwatagana okikwasaganyamu. Eri 0773 9717 15 Ereeta Abdul Kikomeko twagala kugulira baana nte. Abaana basabye nti baagala kulya ku nte olunaku olwaleero. Abaana abantu nyine bangamba babasaba mubagulireyo ente olunaku olwaleero bo baagala kusanyuka lunaku lwaleero era bangayi bajagala lwaleero wesukka olwaleero tebaagala simanyi lwaki bo bajagala lunaku lwaleero ntambulizaako vidiyo tambuza vidiyo tambuza vidiyo ente twagala nte kiro ky'olunaku olwaleero abaana baagala kulya nte mitwalo mukaaga gyabadde emitwalo egigino ndaba mukaaga yaba balance yo yaliko mulabe balance yakaje jo sindi se kubanze mbadde silinako yadde teeka ko waliwe mitwaro mukaga eba nange yempuga ana sanga bwanika ajja kumufumita ekise ekikambo emabega banga waliwe omuntu ajjanga omujinyi naye nga zenga walumbe oga yajja kusanya mpwanika yajja kusanya yao mpwanika yanona bulamu yajja okuzikiriza yajja okutta n'okumalirawo ddala mpuga tulina emitwalo mukaaga abaana bagambye baagala kulya nte bannange baganda bange ne bannyinaze mwenna abali eyo bafuutu soja abaliroyo abatakyukakyuka abatagwirana ababeerawo mu buli mbeera abafiirizibwa ebingi mu lugendo lw'okulafuubanira ensi yaabwe okununuka abavubuka abakyali abato abasobola okugenda okukola naye ne bagaanedda binaani agenda okubikola abatali ffe omukadde agamba nkaddi ebyobufuzi tebikyankwatako nina obudde butono aye n'omuvubuka bona aga maama nina okunoonya ssente ebiseera byange ebyomumaaso bibeere bitangaavu ani gwe mulekedde eggwanga okulinunula bawere bawere be mubamulekedde okulinunula abaana ne beewaayo ne bafiirizibwa ne basibwa ne batulugunyizibwa ne balemazibwa ne bagamba ffe no matter what tuli ku change tuli ku nkyukakyuka tetugenda kussa mukka mabega tetugenda kuteeka mukono mabega ng'eggwanga lyaffe terinnanunuka basabye mubagulireyo ente nyina emitwalo mukaaga bagambye obudde obusinga babubeera mu kutulugunyizibwa makomera kulafuubanira ggwanga kununuka ne basaba leero nabo bafunewo ku ngeri y'essanyu baagala kufunawo ku ngeri ya ssanyu namba kweri muganda wange Shafiki Sanya namba eri 0773 9717 15 tuze mjo agambye kimbabuulire ku highlights highlights eziriyo mpuuga owekika mukulu w'ekika ky'ensambo mukulu w'ekika ky'engabi amuwadde effumu okuliko olunyago n'amugamba nti agende atabaale naye kuffe mpuuga tewali gw'asobola kutabaala era tewali kuffe gw'asobola kufumita ffumu lye kujjako ng'agenda kulifumita Joyce baagala yesu akola yesu amala imagine omuntu agenze ku mukolo gwa munne tekulino na muntu yesu akola yesu amala yesu yebo bannanga abaana basabye mubagulire nti basabye basanyukeko ekiro ky'olunaku olwaleero nyininawo emitwalo mukaaga gyokka mumwambe mbagambe nti teziweze teziriwo otuuse leeti Rahman Numba
bafutu soja bagala kulia kunte chilo choro na kuruwa liru baga isincha siruli basa liru chilo charo na kuruwa liru inawe mituwaro mkaga jimpele dawa mjo mwani yao wajina agulambuzi nze nawe simanyi wajina agulambuzi inambe liziru msamsamfu satu chenda msamfu kumina msamfu atano msamfu bafutu soja bagala kulia baga kola yuka pati kusanyuka konga wibagambi ichiro choru na kuruwa liru sima ni wachi baga la kusanyuka yavule shivu diyo mutuwa alo kuve wa Shafiki ami Shafiki aweli zo mutuwa alo tuwe anzi zanyo tuwe anzi gimu ami Shafiki kati aujiwezewe mituwa alo musamvu iye jiwezewe mituwa alo musamvu ayo wakai zija kuwela mpolo ubude buwede jukila aba jasi wangambi boba agala liru hii ya bajasi wangani boba agalari ilo boba budde chechi zibu yesu akora yesu amara yesu amara checho waganda bangenze sizele ilo kubawa ileza nzize kutu usabu baka wabafutu soja wangani bibantu mi umaru tseko liwa mabili za gambi agenda teka ko Mulwana wile abuzi za ente ya mmeka. Langambi ente soke wako wakati wechinana na kakade. Yeta ata mulwana wile. Te soke wakili wakati we mituwa wachinana na kakade. Kasabi enti bagala jiri ya waliro. Yesu amala. Yesu akola. Yesu amala. Ente tuwa galante bafutu soja bagi bagala kusanyuka kechiro choru na kuruwa liru bafutu soja abata chuka abaru wanjindamiga abaru wanya abadala abata kuata mundu abata kuata mafumu abata kuata ngabo nyinga basala wo ukwe chikabe mundu ukwe chikabe buto ukwe chikabe makomero ukwe chikabe kuzawo ukwe chikabe biso ukwe chikabe nsamba gero ukwe chikabe migo kununula Uganda ya abwe basabi yei techiro choru na kuruwa liru bagala kulia kunte nange sinza kulimba wache chiro choru na kuruwa liru bagala kulia kunte kuchamu chomo guante wache bagala kusanyu kako wache bagala kusanyu atene wa jama ngamba nti mune tetu wa gara ancha tetu wa gara rudako wangu latu wa gara waliro stumanyina pensonga wachi emitima jafi nimeme jafi nisanyufu nyo chita gambika yesu amara katimuna ngebi yibigerebi no vanti sebo vaka wawwe wanga yekorea tugambia kubantu wabo usaba tukulira yoko unte tu wa gara kuliyako kumuchomo guante chilo chomo na kuruwa liro tu wa gara kusanyu kako wakusanyu kako oyo yekorea itungwa Itungwa yekolera yivudde kwa nabwo labanga lya mu America basaba ba president bachakula ni center mu okumufula rope naye walibagala banabwo na banga lya mbanga lya Masaka mugundi mugwanga lya America bali bagala omusa jono kwabasikiza mpuga kwabasikiza mpuga mutuka mchipa cha rope ije tesoka tesoka kwa ntali mba parliament akulembeddemu ali ku fundraising basobole okubeera nga bagula ente ate basulenga oboolyawo bali kusika ku bifi bya nnyama oba linyo badde akubeera nga otugoberera ne Shalom Television Uganda subscribe to the channel ate tuwerenga oboolyawo ensonga tuzitambuza fenna fenna buli kyetuka obeere nga okafuna bulungi nnyini ddala nange Dr. Enzyme nga bulijjo nga ndi wano.